Twawuliddewo abagamba nti bw'omala okukuba akalulu vaawo gendaka. Naye olunaku olw'okuwummula olw'obwerende mu ggwanga ng'olw'okukuba akalulu luba lwakuwummula, tebaayo ofiisi nzigule, era bwe zibaayo tukisabye gavumenti kati olwo olunaku baggalewo ofiisi, abantu bagende gye bazaalibwa oba gye babeera oba gye bakolera bakube obuki obululu balonde bonna, abantu baweebwe chance okulonda. Naye nze akalulu kange njagala kutuulako bbali nga wali mita nga 20. Nze mbadde sikuumangako kalulu, mbadde neemagazamagaza ne mmala okukakuba ne nzija wano ne ndaga ekigalo nga basiimye bataddeko ekikalaamu, laba ink, laba bwino. Naye ku olwo nnyinza okutwala akatebe ka mwasajjute ne nzira mu kimwanyi. Mujja kubba ka mulala, akange nkulabe ng'okasowolamu.